Dr. Maggie Kigozi, yomu kubachala abamanyi mu ggwanga obaba oyinza okwenyumirizaamu olw'obuwanguzi bw'atuuseeko mirimu gye naye abaffe webuuza omukyala ono teyayitako mu kusoomoozebwa. Dr. Maggie Kigozi bw'akunyumiza nti obulamu abutambuza yekka oba single mother toyinza kukikkiriza wabula ono akugamba oluvannyuma lwa bba Kigozi okufa yasigala nga yaddukanya amaka nga kuno kw'otadde n'okulabirira abaana be. Yimchala ayimirizaawo Uganda na Afrika yonna. Kola chabaina mchawana wetuli. Wetuli twali mafumbo, twatwalazala abaana twabalabirira. Wetuli. Examples wetuli. Wabula ono bw'akunnyonnyola ku butya omukyala by'ayitamu toyinza butawuliriza nga wano atunnyonnyodde ku ngeri abakyala ab'enjawulo gye bayinza okweyisaamu ewaka oboolyawo ne ku mirimu. Kwatidde wamu omulimu ogwaffe ffe tuzaala kikulu nnyo generation eddako yandibadde ebaawa African woman siriiwo ffe tuzaala ffe tusomesa ffe tuliisa ffe tukabirira ate omulembe gwakyuka oyo maama jajjange ye yali bwatyo ng'akola ki ng'alabirira maka ate omukyala waka kati African woman waliiro soka asomye famire zaffe tulabirira abaana baffe twagala okumanya nti maama wange naye ali bulungi mu kyalo gye namuleka ako tekatuggwamu aga ebyo byo era n'enviiri zange male kunoonya mwami nti njagala kukola nviiri wanjagala kukola njala waliwo ebyaffe okukabasanya abaana abawala gye gimu ku mize egireetera abaana abawala okufuuka abazadde nga tebanneetuuka wabula mu mbeera eno Dr. Maggie Kigozi agamba nti abazadde mulimu gwabwe okubuulirira abaana bano okusobola okufuuka omuntu ow'omugaso mu ggwanga. Kati bamaama betulina okugamba omwana mubeerere otomuwulirize waabo otomubuulirire ate yajja kubijja mubalala ate oboolyawo si bye wandyagadde bamanyi bamaama mu traditiona yaffe ffe ng'abaganda kigambo kya sex kizibu kizibu nnyo okwogerako era obasanga nga ate mbw amuweereza ewa ssenga bakugamba nti abakyala abasinga bavaayo emmanju ng'enjogera bw'eri toyinza kukikkiriza wabula kati abakyala abasinga beekolera nga n'abamu balina bizinesi ez'amaanyi ze balimu nga bakikola okusobola okubeezaawo amaka gaabwe. Wabula Dr. Maggie Kigozi agamba nti abakyala bayiga okwawula amaka ko n'omulimu nga wano omukyala omufirika ayina okubeera ewaka ng'omukyala ow'obuvunaanyizibwa ate nga n'omulimu tagwerabidde. Wano akubiriza abazadde okubuulirira abaana baabwe okusobola okwewala abaana okuzibwa nga bakiboggwe ate era awamu n'okubayigiriza eby'omwana by'asaanidde okuyiga okuva eri omuzadde. Lwaki gwe sigwa omwekwatiddemu mwekwatiddemu mwulire munaye kati omezezza emyaka kumi piriyodi paadi eno fanana bweti tugigula wano eyo girobeera nayo bwe kigira kikutuuseeko ogenda kugyetaaga ino bw'oba olina omulimu gwo gezaako nnyo okugukola nga bw'osobola naye teweenyiga nnyo wagala kulinnya mangu nnyo